muganda wange omupolisi omwita Chris Makombe akolera na ku CPS Busianga deputy osi crime lwajo yafunye information nti waliwo side zeyo ku masafu mundeyo side zeyo bukeke waliwo abasajja abali menjaga nagenda ne osi crime okutuukeyo naita chairman okukitundu nti mbulirako nenkola akola introduction ye okumaliza chairman naita defensive ne bamobolezinga abantu b'ekyalo ne bamukuba era saa zino ali kunyiga biwundu omuntu abagukubye ejinnya ne bagwasa wano bamulinye obusajja tali kwewolya bulungi era ali admitted wano ku nebolola abantu babadde n'amayinja ab'emigo nga bakakasa nti abantu bano kirabika nti sibasirikale nti balinga abantu abayaye kubanga identification zizaabwe teziri proper tebabadde ne identification bye wabula emotoka bagikoze ki bagiresawo nga abantu bakola ki bagamba yababbi ababbi ababbi nga baduka kati polisi okujja okugulayo motoka nga tulabamu ebyenyanja abantu twalidde ebyenyanja jo batugabira ebyenyanja ebwereere.